Mwabale kwe kuumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle. Amanya nze siga wa Murashid. Nono, abakazi okulwanira abasajja sigwe gusose. Waliwo n'abalala bagenze maso n'okubeera nga balwanira omusajja. Nono gwe badde balwanira mujasi. Olunaku olwaleero, omuwala Queen Kafta. Ono bamisalidde emyaka 3 yagenda okubeera ng'asibwa. Mujjukira enjego eyagwawo ng'omuwala ono agenda maso n'okuba ng'akuba omuwala Pretty Nicole. Pretty Nicole myaka 14, ono ye yali yaweza dda emyaka 18. Kitegeeza nti tebamusibira kampiringisa eri ewabato, abeera asibirwa eri eruzira. Kali bambi akabidde mu kkooti naye nga tewali kiyinza kukolebwa kirala okuleka okumutwala mu komera. Oluvannyuma lw'ennaku 14 ono agenda kubeera ng'akomezebwawo ate balabe oba basobola okubaawo ekyenjawulo kye bakolawo ku musango gwe. Kati kino nno kigenda eri abaana ab'obuwala mwenna nti omwana omulenzi takulwanyanga. Ogenda mulwanira kati emyaka 3 gy'oba ogenda okumala mu kkomera, ogenda kubeerawo otya? Ayinza n'okulinnyayo wadde ekigere? Tebiriiwo. Nsuubira nti omuntu olina kubeerawo nga omutima gwo oguwadde oyo omuntu agugwana. Okizudde nti omusajja omukwatidde mbwezi ate olaga nti akyagwana obulamu bwo, akyagwana omukwano gwo. Tolaba nti obaako n'akatuli ku bwongo. Kati bingi nnyo ebigenda nga bivaayo mu mpolampola kubanga omuwala Pretty Nicole ayongedde okulaga nti ogwo si gwe gwali omulundi ogusoose okubanga Queen Kafta amukuba oba amutuusaako obulabe. Agamba nti mirundi mingi nnyo gye yajjanga waliwo yamuyira bbiya n'ebirala bingi nnyo byebagenda maaso n'okubeera nga bakolera eyo munda. Nonno onaku olwaleero ono myaka 3 weddu gy'agenda okubanga awere nnemba oba akulungula mu nkomyo. Kati Jackson wa mubiri gwe ono nga wa reserved force eje ezibizi ono yagenda maso n'okubeera nga afuna abakyala babiri okuli Sanyu Nansubuga, Aisha Naduli. Be bakazi bagenda maso n'okubeera nga afuna ensobi gye yakola bonabona yabapangisiza mu kifo kyekimu. Aisha Naduli atebera mu gy'obukulu emyaka 3 era nga badde bakamala bonna emyaka 8. Ye Sanyu Nansubuga ye mukyala muto babadde bakamala bonna emyaka 3. Ayina omwana kusa n'olubuto lwa myezi 3. Kati Sanyu agamba nti Jackson buli wafuna akasente agenda wa mukyala mukulu ne balya ne banywa okukosa n'okujja ewuwe ne bamukolako obulumbaganyi omuli omuvuma n'omutulugunya. Kati agamba nti Jackson tamuwa sente za kulabirira mwana gwe yamuzaalira newankubadde nti ali lubuto asula n'asiiba nga tafunye kyakulya na kimu. Wanonono obusungu we bwamwambalidde n'agamba osaaga bwatyo n'alumbagana mujjawe era okwakkananga buli omu avuddewo n'ebisago eby'amaanyi. Ye omusajja abalwanya nga Jackson agamba nti ensobi gye yakola kwe kubanga yaliraanya abakyala banene ababiri ne babeera nga bali mu kitundu kyekimu era agamba agenda kusala amagezi gonna asobole okulaba nga abaawula. Ayagala kubaawula tisiko omu abeere ku kyalo ekiddako ate omulala ayinza okumuleka ku kyalo ekyo kyennyini kyennyini. Kati agamba nti eyo ensobi yo yagikola naye si mweteefuteefu ku kyawa bakazi be olw'ensonga nti ye bonna abaagala. Agamba bonna mbaagala era siina n'omu gwe ngenda kubeera nga nkyawa. Nonno nyongera okubabuulira bannange omulembe gw'okulwanira abasajja njagala kugende nga gukendeera. Omukazi kasooba ng'osobola okukolerera abaana bo omusajja muleke agenda okukuleetera obulwadde bwa bwereere. Lwaki omwesibako?
Mute atakwagala tomwesibako olifuna oyo akwagala. Nonno bano babusawo n'ebisago ebyamaanyi lwokakana nga batwaliddwa mu ddwaliro. Kale nze Segawa Murishidi.